It is a Friday, ladies and gentlemen. Kitegeeza tugenda kubanga tutula ffenna mu kusaba okw'okuyita mu kiro kyonna ate nga tuyingira weekend maddali sana era ombeera essaala empitirivu ennyo n'okubuulirirwa ku lunaku olwa Sunday. Amanya Charles James Sekubwe tukwagaza ekiseera ekirungi ennyo olunaku olwaleero nga tugamba nti Mukama Katonda akwateko mu nsonga zonna tova wakama nattu nga tufukamiddeeko wansi awo ku kitanda kyo oba mu ddiiro lyo oba wabweruwo n'ogamba Mukama Katonda nenyika musaayi gwo byonna binkwatireko era ontambuze bulungi olunaku olumaziseeko. Politics mu Republic of Uganda tandise okutokota butokosi era ab'emmeme entono tubagamba nti kakati mutandika okubanga mubisemvula mpolampola nga mubivaamu. Sinizeka babuzeeko. Babuzaako nti mwasuze mutya Mukama Katonda yeebazibwe akukuumye ng'okyali bulungi newankubadde waliwo ebitateredde bwe bujulizi obw'enkya guma omwoyo wezeemu amaanyi wekka na wekka. Nise na bwire busitemaniyo yiniibulwa mu disitulikiti y'e Busia ndaho baheesaho nti muliyo mutya okusaasiraho abo boosi abatanyala okufuna hasende biha bino olw'ebikyemberi ekirwayi kya COVID-19 omulongi abaddiirireho. Babuuzizaako nti mwasuze mutya. Okay, tutandike n'amawulire amabi agali mu Republic of Uganda. Kubanga gundi yagogeddeko yabadde asoma amawulire Kayembe naye ate eggulire tetwalirabye naye nga kigambibwa nti Uganda waliwo yafudde COVID oluvannyuma lw'okumwekebejja bakidde nti yabadde COVID mukyala yafudde COVID. Kibi nnyo ebyo we bijjidde eggwanga erya Kenya yo tebiri bulungi era omukulembeze alowooza ne ku kyokuddamu okuggalawo eggwanga naye ng'agenda kuba ng'alindirira abamu ku oba oliawo ebyokulabirako abalwanisiza ekirwadde kya COVID-19 okusookera ddala wano ku mukago ogwa East Africa okulaba amawanga amalala gakikoze gatya nga tanaba kuggalawo nate oba oliawo n'okwebuuza ku bantu abalala abavunaanyizibwa ku byenfuna mu ggwanga oba basobola okuba nga beemalirira singa abazzeemu nate okuggalawo. Abalwadde balina bangi kati bali eyo mu kanaana mu ggwanga erya Kenya. Abafu bameka? Abakafa bali eyo mu 263 mu ggwanga erya Kenya. Naye nga bali bakwatiddwako bonna basoba 1,500. Lwaki tajjaako wano? Anti ekyo kyagenda okuba nga azzaako kati oba bakulembeze banaagenda eri oba banaakozesa nkola ya Zoom naye yeetaaga okubeebuuzaako balabe bo bakikoze batya ekyokulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Oba gundi tumwazike minisita? Tumwazikani? Minisita Aceng abadde takola yekka ayina chaini y'abalala lwakuba nti yabakulembera. Omulimu tegusobola kutambula ng'oli omu wekka. Ozo mpalana za UPC? Nedda si mpalana twalaba waneeno we baali basiibula ab'eggye lya UPDF nga bamaze okusiibula seeti y'abalwadde abasooka ekirwadde nga kyakabalukawo nga UPDF egenda nga basawo bakaaba bagamba mwandibadde wano mutuyigiriza bingi kati Dr. Jane Ruth Aceng ati ebitoweerabira ni mu baali bagenda mwalimu abajaasi abato abasajja n'abawala okwo kuwaayiriza kati okubaluseewo okutaliko nakubuuza. Kenya yeeyo we can see cases abafudde ndoza kyekyo funzaamu katono neffe Kenya bali 15,661 abakakwatibwa ku kirwadde bukyanga kibalukawo mu ggwanga lyabwe. So nno abafudde bali 263 mu ggwanga erya Kenya. Omusajja atidde ayagala kudda mu kuggalawo basatu be bafudde olunaku lw'eggulu abawonye bali 735 kanaana 203 bakyali balwadde. Rwanda muwendo guli waggulu ogwo. Eggwanga erya Rwanda yandiba nno nga lyerwanyeeko. Rwanda yandiba nga yerwanyeeko abantu 1,710 be bakwatiddwa bukyanga kibalukawo 21 bakifunye lunaku lw'eggulu. 21 bakyali bangi sebo lwalye 889 be bawonye tatulewo tasibewo naye 816 be bakyalina obulwadde.
kya covid. Okay, tugende mu nsi yonna nga bweyimirira tubagamba report zino tuzikugambako oleme kulirakisinga. Okay, abakulembedde mu kufiira olunaku lugulo baadde baawo. Amawanga gali abiri. Brazil ye yakulembeddemu yafiiriddwa abantu 1,317 neddirirwa America eyafiiriddwa 1,115. Temwerabira nti America ebadde evuddeyo ng'ezze mu 7 ezze mu 6. Abantu 10,000 lukyali lungi nnyo. Luzeemu butono ate okulinnya. Infections empya? Infections mu America ziri 69,116. Brazil ziri 5,880. Figures ezo zikukanjwireko ku screen osobola okulaba 69,115 mu 2015 butari 5,000. India nayo bakyali bangi. India 755 infections ziri 4,000. Be bafudde? Abafudde bali 755. Okay. Abakafa Mexico nayo bukugende ku Mexico. Mexico bali 709 abafudde olunaku lw'eggulu. Infections ziri 619. But most scaring kulu kala lw'abafudde ennyo abakulembeddemu South Africa yiyo mweri. Eggulu yafiisizza abantu 153. Those are big numbers in Africa. Mine ebirwadde si byaffe byabali abanafu abatamanyi kwerabirira. Katonda yayamba. Abo singa bakiyadde nga Africa gye baffe nnyo bane badde bagiyogera. Kalwaki ffe tutya okukyogera. Katonda yayamba. Balina empisa mbi balya batambula benywegera simanyi beekola batya. Ebirwadde kivuga nti bibanyiga bwe bityo Mexico. Ndaba kyenkana namwe. Buno obufirimu bwe tulaba Telemundo tebuva Mexico. Gye buva. Nze nsanga abusigalo nga ataddeko ne mugamba olina omwana omuto. Otuli kuwulira Telemundo. Buli dakiika 2 ogera gye nga benywegera. Olera nze ebifaananyi byannema. Greet each other with kisi. Kisi oyinza okulaba kisi 10 mu episode ka dakiika 2. What kind of drama is that? Mugamba tulina omwana wo tomulowoozaako guyinza okuba bikunyumira niraba omubyolaga omwana anti omwana wo tamulaga mbu ajja bisanga ewalala atayonooneke atomere ate nga asirise. When you are watching nange ntera okulaba firimu ez'amasasi n'ebikonde iwe wabusigala alina omwana omulenzi abeerawo ne mugamba that is bad. Kye bayita parental guidance. When you see abantu abasinga bakapigi tebakategeera nti when you see something omwana bamukirizo kiraba you must explain n'okivumirira bwe kiba ekibi n'ogamba kati ogwo omusayi gwolaba ogwo omuntu afiira ddala okuba muno never try it. Era ojja kulaba nga era omugamba nti ogenda kulaba bajja mukwata bamusibe ekikonde ekyo kyakubye. Pigi ffe tetugyetaaga bwekubanga byonna program zaffe njiri. You watch with your family without kwesitala at all. Okay. Ndaba ne movie industries zaffe kati zikopya ebintu ebyo. Oba otudde owagire eggwanga lyo bataddeko omuzannyo ogenda okulaba nga babitandise. Ekyo while someone was explaining ensi ezikulaakulanye culture yaazo zezisigazza. Ontegedde naye ate ffe kikyentegeeza nti Abamerika bw'oba olaba firimu yaabwe culture yaabwe ogirabamu nga yeetambula the big cars, the big buildings, the gun. American lifestyle and culture is culture of the gun. Ontegedde naye wano ebyaffe ebiswaza ndowooza biswaza mmwe naye okulaba omukyala abafukamidde gamba buliroko tolaba bazungu wano bajja okulambula nabo bafukamira ne bavaawo fukamiza bagala biri house Seven yamanyi okuboogeza singa bakatusalidde ne president mwogereko ayinza ate okwogera ekigambo kinene bwe kityo nga minisita we asinga okwogera ozirungu bwe ruti atudde omumanyi yaliwa ku bonna Amelia kyambadde Amelia sister wange wampewo ate ddala ava mu Kuluya
ninange niva mukulubya adde nzenga banzigalirayo ebweru. Okay, tugende mu maaso. James Mugambe nkubuzizaako nnyo ne Dr. Kigula Mugambe ne Deborah Kigula. Sesetuka eyo tuveeyo mu death reports. Okufa nga bwe kwalabise mu nsi yonna tubagambye it is still dangerous in Mexico, in India, in America and Brazil. Wano mu Africa, South Africa is badly off. Egypt tujikebede nako ne South Africa kyali bubi nnyo yafiddwa 153 and unfortunately the Republic of Uganda nafe twafiiriddwa kesi esooka. Tuseserwe tugende mawulire agafa gakuno baganyo bateekayo ku tebo nti mwafiiriddwa mbodi yafudde covid fe tunamanyirawo baito bagala kugana kugulawo masomero. Tugenda kubanga tweyongerayo naye nga tugenda kati kulaba nsonga z'abasuubuzi. Abasuubuzi ekibuga kifuuse kibuga. Abagagga bagamba nti bagala ssente zaabwe. Abasuubuzi bagamba nti mugulewo ko kale tusooke tukole tulyoke tubasasule. Bagamba nti awaliwo n'ababanja n'ez'amasannyalaze kati. Kale wakiri musooke muleete ez'amasannyalaze. Abasuubuzi bagamba nti tetulina. Abasuubuzi abamu bagamba wakiri mutuggulire tuggyemu ebintu byaffe. Tulabikanga abatagenda kukwatagana. Nga abagagga bakalambidde olunaku lw'eggulu ekibuga kyasibye ku dduka. Omugagga Daudi Mutebi yeegasse ku mugagga Drake Lubega okubanja ensimbi era n'abagalirawo ne babagirako n'amataala atalina ssente tayingira teri kuyingira. So ekibuga kakati bwe kityo kirabika chaos y'amaanyi nnyo. Kakati erabikanga weeve esooka jjukira nti bali be baawa emyezi 2 be bali babanja emyezi 4 abagagga ne bagabizaamu ne bagamba nti mujja tusasula emyezi 2 nawe babeera tebadraftinga bulungi engeri y'okusasulamu. Tewali guarantee nti mu myezi gino 2 egisooka omuntu ayingidde mu dduuka nga bamutu abadde tubalabanga emaali esinga obungi nnyonoonefu. Tewali guarantee ya kufuna obukadde 4 assuming obadde osasula obukadde 2 buli mwezi bakuwaddeyo mbu omwezi gumu. Jjukira ajja kuba alina okusasula omwezi guno gwatandise agateeko n'emyezi giri eri 2. Kakati okugonjoola ekintu ekyo balina okutuula bamanye nti nkubanja obukadde 4 naye wakatandika okukola okay bwe babeera tebagenda kufiirwa omwezi guno ogusooka ogenda gusasula naye ne kugwa emabega oba gattako emitwalo nga 15 bagende nga bazisasula mu mpolampola naye bwe kitaabe bwe kityo ne bali eri be baawa emyezi 2 kiyinza obutasoboka. So ekibuga bwe kityo bwe kiyimiridde bannaffe abali mu buyinza abakulembeze baffe abalungi abantu banyigirizibwa abasuubuzi tebali bulungi banaba bakava ku ekyo ng'ate ne KCCA naye etuuse nti eyagala ki. Omwami oyo yayogedde ebigambo ebizito yayogedde ekigambo ekizito yagambye bakulumba buli mugagga aneemamaaza. Setujja biwuliriza it's the same talk but ogwanagamba kigambo kizibu oyo aguddewo ye oyo aguddewo yabadde aggalawo abasuubuzi bagambye bannaawe yeroya yabadde ayogerera omugagga nannyini kizimbe abasuubuzi bakasa ababadde baguddewo okuggalawo bonna beekalakasize wamu balagire wamu obutali bumativu. Omanyi nakyogera at length lwe nata akaka wano ku nsonga z'omusajja wa bode yeeyokya ne ngamba nti emisaala gibuzaabuza ejja gavumenti kuba gavumenti ziri eza UPC abantu bamalanga emyezi 4 nga tebafunye misaala myezi 7 naye ekyo tetunakiwulira mu gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni. When you are salaried nga oli omusaala gw'ogenda ku account butereevu you can't know how people are mu biseera nga bino emyezi 4 omuntu nga tali paid up. What did the government expect?
tugenda kuggalawo bugazi temugulawo then oluvannyuma lw'emyezi ena abantu bagambe nti muddeeyo nga tetulina kye tukoze kubayamba kuva mu kizibu ekyo. Ate n'abo abeekalakaasa bakimanyi era kyobola nti oyo lawyer abadde agamba mujje kinoomu bamanyi nti no bandwagon effect ye bakozesa ebyo tebanafunayo omu ng'ali yekka bajja kwogera naye bamumatize. Let negotiations begin. Abasuubuzi mugende mwogere ne bannannyini bizimbe naye nga kiswaza okuba nti gavumenti abantu yabaggala bugazi nebatabuti nga terina kyekozeewo kubayamba kuva mu kizibu ekyo. Gavumenti erina okukozesa ku bukambwe bwayo negandida kigenda kukola bwe kiti naye nga kirina kuva waggulu nekisipiiringa. Oli bw'aba nga agenda kusasula ssente yafiiriddwa nawe olina kufiirwa. I don't know gavumenti kyeyo yalowooza ti abantu yagenze bugezi negamba nti tubatadde muddeeyo ku mirimu ne balowooza nti kigenda kubeera nga kitambula butambuzi bwe kityo nga tewaliwo na kibasuubira nti abantu wagenda kubeerawo okwegugunga wakati w'abasuubuzi ne bannannyini bizimbe. They didn't expect that. They didn't foresee complications ahead. Ekigambo ekinzijira kigamba mufuze mpegulire eddala. Tugende mu kibiina kya NRM akalulu kafuusa akalulu twetegekera omwaka ogujja. Ebibiina bigenda mu maaso n'okusunsula bagenda okukwata bendera ku mitendera egy'enjawulo naye katwogere ku kya NRM kyokka mwami Yoweri Kaguta Museveni olunaku olwokutaano engeri gy'eritoki mu wiiki bingi ebibaddewo naye tujja kuba nga tubifuna mu maaso kaawo okuva mu bannaffe ab'ekisinde ekya People Power okudda mu NUP bannaffe aba DP aba FDC naye okutwaliza awamu mwami Simbwa yapondoose ensimbi zamulemye okufuna. NRM bwetyo nerangirira President Yoweri Kaguta Museveni but don't get tempted nti ekifaananyi kyabaddewo gyekyo eyo byaterekero ebyaterekero genda maaso. Oluvannyuma lwa mwami Simbwa okutendewalirwa okufuna ensimbi ez'okusasula obukadde 10 okuvuganya mwami Museveni ku ntebe y'obwa ssentebe mu kibiina kya NRM. Akakiiko k'ebyokulonda mu NRM kagenze maaso ne kalangirira Yoweri Kaguta Museveni ku bwannamunigina yayiseewo nga teri amuvuganyiza yadde era agenda kuddamu nate abakalakate ku bifo byombi abakulembere ku bifo byombi naye nga mwami Simbwa si mumativu agenda mu kkooti olunaku olwaleero agenda kuwawaabira kakiiko k'ebyokulonda aka NRM okumulemesa emitendera gyonna egimufuula oba egimukkirizisa okuvuganya ku bwa ssentebe obw'ekibiina ekya NRM. Kati kitegeeza ki nti mwami Museveni agenda kukwata bendera zombi mu kibiina kya NRM nga teri amukubye ku mukono. Mwami Simbwa omujjukira nga tugenzeeko okumukyalira okwogera ku nsonga zino ez'obwa ssentebe. Yakyogera yajja wano twagenda mukyalira bukyalizi twamukyalira yakyogera nti agenda kwesimba ku bwa ssentebe era kituukiriza. Nayogera n'ebigambo nga biyitirivu nnyo byali birungi nnyo okuzaama ebyokuvuganya naye nga nze ndaba nti kulinganga kulaga demokrasiya mu kibiina kya NRM nti bamuguze buguza gyayogera ebyo bayinza okuba nga tebamuguza oba oli awo naye engeri abantu baneeno gye banokoka mu lwokaano kimu kyokka nti tetumanyi bagenda kwesimbawo ku kifo ekirala. But sincerely, he has paid his cards well. Abadde tati tukyamulira. Now to everybody, we are discussing him. That's politics. Ayinza okujja empapula ze n'agamba nti nkomawo emakindi. Mpaka lulu. Yes. Politics is being mentioned. Kasogenda off the front page. Netuganda bana Kizza Besigye aluwa kati buli Kizza Besigye nominations zino zigenda maaso ebibiina byetereza ebintu bibadde bitya tetumulaba wakirivayo gambe ebibowabowa tukwogereko
nabagamba wano nti mwami Simbwa yandibanga ali mubuzanyo bwa NRM anti kati kazanya bukyanga tumukyalira ng'ayina mission ey'okwesimba ku mwami Museveni ng'akimanyi bulungi nnyo nti alina okusasula obukadde 10 paka n'olunaku olwaleero agamba nti bannemesezza bazaddewo kimpatiira kakati agamba nti balina okutuusa mbw abadde akyalina okutuusa olunaku lwa bbalaza balyoke ba closing down system naye nga seta abadde agenda ani yabiteekayo nti nominations zanaka leero ne ziggwa luno ekibiina kibeera n'amateeka kwe kitambulira okwesimba ku bwa president ekibiina ate nabbiina tewamulaba nga bamugoba kitegeeza nti FDC yali erina kwetambulira so ebibiina biteekawo amateeka kwe bitambulira byo byennyini byekolamu omulimu ne bigamba tugenda kutambuza bwe tuti akalulu k'omwaka guno baako omulundi guno so gwe tosobola vaayo nga muntu sekinnoomu n'otandika ate okuwakanya ekigenda mu maaso ng'obadde olaba banno bagenda bajjayo empapula basasula ssente eyi naye kati ye mulalu ogamba nti agenda mu mateeka ana bwe yakisomye anti era nange jjukira nga nomination yaabwe yali egenda mu maaso paka ngenda ku omwezi oba zaali 27 28 awo kati yondo era 28 muleme kufutyanka abantu bannammwe nammwe bwe muti mwami Senkubuge Felix Okot Ogong n'omukyala Grace Bakayira bwe bajja okwesimba ku mwami Museveni ku bwa ssentebe mu kibiina kyekimu Grace omukyala Grace ensonga ze yawa ze za mwami Simbwa ze yayogerako ne lwe twamukyalira President Museveni talina budde bukola mirimu gya kibiina ate biki bwe bityo atukumidde mu bwavu kati nze ngenda bagaggawaza ngenda kakasa nti ekibiina kya NRM mu kifunamu mu lwokaano yavaamu atya kwali kwebulankanya Felix Okot nakyo bwe kyali mu 2010 oli yali wa 2005 onajja mu 2010 naye bwe kyali so kalinga ng'obaka badika kulaga nti waliyo demokrasiya mu kibiina oba si kyo nga kikakasa nga kyekimu kubikakasa nti mu NRM temuli muntu asobola kukompitinga ne Muzeeyi Museveni ekyakati abage nnyo ku kibiina ekitegeeza nti kakati bw'aba avuddewo ye vision bearer ekibiina kiwedde akati abaga kigambo kinene nnyo okusinziira ku kibiina tekiba kinene kubanga lwaki ngambye bwentyo akadde kano oyinza ogamba nti FDC eri mukati abaga oba FDC eri muki oyinza ku describing otya FDC without Kanokiza Besigye naawe abantu bafulumya ekibiira bagenzi abantu balwana Kanokiza Besigye yali tannabulirayo yadde nga yakalekulira obwa ssentebe bw'ekibiina ekya FDC ojjukira olutalo lwabalukawo wansi wa Nandala Mafaabi ne Mugisha Muntu Nandala twamutegedde era bwe tumanyi nti tugamba nti Eagles yayimba ani naye twategedde Eagles gwe yali eyimba omukulu Nandala oyinza tugamba muno lwaki tewafa ekitiibwa kyonna kye tubadde tumuwa emyaka gino gyonna yakiyiye mu ttaka mpegulire ddala NRM kyabadde yagala yabadde gemu yaayo tetumanyi nze ndi omusajja oli yabadde yesimbyewo Simbwa ndowooza bamufutya nsi nabisoma nga bagamba nominations zikoma nga 28 oba 27 kati basitopinze batya jjo wandibanga wayise n'emyezi 2 bukyanga tumukyalirako tosobola kugamba nti mu myezi 2 olemereddwa okweteekateeka bw'obanga oli serious kati bw'obanga ayagala okuba ssentebe w'ekibiina olinda deadline kuba kitegeeza nti kuwi enkya wenjagadde ukekabadi kange kenjagala entebe gy'ovuganyako si yabwa kansala ne bakansala baboganize tetumusibiddeeyo omanyi kye kitegeeza okuba lwe neesimba kuba president Agure Awori yali Agure Awori wali omusajja wa UPC baali bamukoze bamusibiddeyo era president otuka ku nomination yalinnya border they tactfully created traffic bamanya nti ayagala kwesimbayo kwewandiisa asembayo bonga be bamusookayo ne baleeta emmotoka z'aba UPC zonna ne balwawo ekkololo ne basimbula nga bategere nti oli ajja ekkubo ne lijjula lyonna aba Museveni bayingira badduka emisinde bano bavaayo President Museveni okutuuka ku nomination okubiitinga deadline yafuna pikipiki nanti kakati ekyokulabirako kyotuwadde kyawukanira ddala ku kiriwo okujjako ng'otugamba nti mwami Simbwa yabadde ne ssente mu kisawo
akadde ne kamukwata oba si kyo ng'otugamba nti banka zamukoledde ttima yagenzo zi withdrawinga lwaki onenya Simba okuvayo ku last time buli gy'abantu beerangirira kuba president wano bannaye ekibiina uliriza kumaleyo ne tulira gundi nzija Mbaka Kyagulanyi ne tulira gundi nzija Nobert Mao ne tulira mbadde mind president Museveni tagenda nakwesimbawo tayina asobola kwata awa yaze ne milioni 10 naziwaayo kati ekibiina wakiri Democratic nga bwe mukigamba bibande badde bawo omuntu sente yesimbewo tioyagala kwesimbawo NRM emuwe sente nga kibiina ki ekikwata sente ne kiteeka mu candidate agende avuganye mu kamyufu oba gye empapula nga kibiina ki ngini aremu yawaani ababuna bakabagenda kwesimbawo ebawa sente bannange ozze kuvuganya ku ntebe y'obwa ssentebe mu kibiina ate ekibiina kikuwa ssente ekitegeeza nti problem yakuŋŋamba closing nomination nga 28 ne ŋŋamba nti ku ssaawa wange buli dakiika 4 bigwe nze bwe njagala okwenda okuleetingira tempo yange ennungi abantu mbajagalaze olowooza nti abanene abatuuka emikolo ku mikolo abatukaleti babeera tebamanyisi programu ya mikolo kwagala Kambogere ba Elias Lukwago babeera kimanyi nti omukolo gutandise essaawa 8 era abantu kati baweddeyo batandise speeches nalekajja nga yefudde ali abantu basobole omuwa emiziro egiwera naye nga kabaka genderere naye tugezeeko kuba realistic mwami Simbu okujja kwereeti kubadde kugenda kubyani mu ngalo nze oli muna NRM amuna Uganda daki lufunya avuganya Museveni mukama yebazibwe tosanyukanga wali avuganyiza Museveni abali eyo mujja tubuulirako abali ku social media ne YouTube okujja kwa mwami Simbu aleeti kubadde kugenda kubyani mu ngalo muna Uganda naye twawula okwekangabiriza kukwekaza tukujjire ddala ku mazima olaba we tuli wano sekandi nagandi agenda kuvuganya bwa president excitement ngedda mu kalulu ka NRM naye wabalebye nga batuuka excitement ngedda muki mu kalulu ka NRM nga mwami sekandi yajja nga jempa olagani ngenda okimanyi nti abasinga mu delegates conference ngenda kuvuga oba Kadaga nenga olabe we tunyumirwa akalu awo wandigambye naye mwami sekandi abantu bakyamujjukira sekandi lwakuba yasirikanye ekifo kye bamuwa lwakuba nti mugezi nena linjala nnyo Uganda baagala balekanye Uganda emufunemu nga president waayo bategere ndi gwe basekerera nga balowooza nti kisaati musajja mugezi muzibu olinga agamba nti mu bwa speaker twamufunamu mu parliament ye gye yali akubiriza siwe twagira gundi mulabe bwe yazayo sente sekandi wamulanga sente waabwe wamulanga agenda okwewandiisa naye kati akalulu konna ka movement bali ku party tulagenda nomination manyi okujja empapula za NRM tutekera mu bifaananyi bamama mabira ngeri gye batuuka baweereza bu flying kiss anti olaba bano abamu bakyali bagole mu kibiina naye bali ku party mukyala nakiwala kirungi akakamulali tugambe kasukali keeko omuntu agiye empapula kati twali abantu basanyukidde Kadaga abantu bamwagala bamwagala olw'ebyo byakoze Bannayuganda bamwagala ne basanyuse namuganza ngaze agambye lengera pati anti kakati ekitusanyusa lengera pati oyo mugole lengera bukiisi oyo mugole mbadde budimpo naawe lengera pati tewali tension abo bagole naye kakati mwali lengera abagole abo beba elders naye ekisaati lwaki tebakikendezezaako mukwano gwange naye abo ba elders baabu pate eriwaawo eyo tulaba pate eginebwedde emirimu siya mukama yebazibwe ne mbalabe zakenderako ku mukulu sekandi baabu abo ba elders kati ekireta excitement mulimu abagole omukono gwa nomination za movement bali twakimala dda waliyo abamu betulowooza bonna batunula twawangula dda laba relaxation ebaliko si ba elders muvaayo ne muterezaamu amazzi gakulukutidde gakulukutidde laba omwami oyo omulabye oyo lengera
alengera emirembe abo bagole balina okuba bibiita sibye bino ebya FDC okwesindika okuyuza empapula okusamba obukalaayi tetubirabawo laba mirembe gye balina kakati mu mwami Simba bugalubindi bwa miliyoni 3.5 eyo poloti namba lengera bonna bebatunula kati omwana muto envi yazigyewa batintinga ne bateekamu envi mirembe gyonna ebagamba ekitambuza omuyima empola giba mirembe gyava bulaba omulaalo ng'agenda atambula mpola ng'omanye ente zikuse ate bazikamye bulungi ku makya ate babbye oluusi aba atyayo ewaka ajja tuuka bamutuma amazzi tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda tugenda mu mpapula z'amawulire COVID-19 kills a worker in the Republic of Uganda tosese tukakomawo